zibaziri under investigation. Timuina kuja kugala office until the investigations are done. Abakozi aba badde bazokola emirimu bakonkomadde kubanga ne ofiisi zaabwe zirugendeddemu nga bakansala nga bakulembeddwamu Isma Ntambya Chekea Town Council ku lukiiko lwa district balumiriza Nansubuga okukumpanya ssente z'omuwoomusolo nga n'ezikyasembyeyo bwe bukadde 1,602 abawoomemeze basasula kansala mu nkola ya property rate ezitaakubikako kya mulubaale era nga balumiriza nti town clerk Nansubuga yazirya. There is evidence nene nnyo nga basenze amasanyalaze ag'ebukolooto miliyoni 300 tazina ka accountability. So tuli bennyamivu nnyo olw'okuba nti addira ate bannakayunga abandi badde beegalya mu tawuni yaabwe n'ababinika emisolo emiyitirivu ennyo butuli omuntu yandibadde asasula emitwalo omusanvu ekizimbe asasula emitwalo 300 nga talina kyayongeddwako yadde n'ekimu. Abantu baffe balemeddwa okuba nga bafuna amakubo amatuufu era amalungi bakuba ntabunikira akaalya ssente ekyokulabirako olugudo lwa wanyanga lwalina okuba kumala amakuba wano ku kisaawe kitandikira paka gye lukoma zonna ssente baazibulankanya ne bazirya shadufu nampima road ssente baazirya n'endala ebukolooto naye ensonga ze beekalakaasa nazo ezatabunikiraaka ne bigenda mu maaso wano era polisi ebadde ezinoonyerezaako obudde buno siyinza kwogera ki kyetutuuseeko babeere bagumu ne polisi ensonga ekola ki ezinoonyerezaako twagala kola tubudde wapa kujja kukola tituuse ku mantaalira wano agende erijja alalwanira talwanira wano waffe ti basatu balinooli nooli oli omuwanvu nada alina ebirego ebiri poliisi ng'ekulembeddwamu akulira bambega Isaac Mugera bazze ne batwala kansala Ntambya ne banne ku poliisi beetegereza ensonga wabula nga zo ofiisi zisigadde ensibe. Ku bano kubaddeko ne ssentebe wa LC1 Lwanga Rashid agamba nti nabo balina obulumi kuba ssente zaabwe 25% nazo Nansubuga tazibawa. Ensonga z'okubula kwa ssente z'amasannyalaze yazeegaana nti teyazirya wabula nti ababyogera bali mu byabufuzi. Saul Wokulira yakusakidde eggulire lino Club KD TV.